okyala bw'okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. So here we stand in our secret place with the sound of the crowd. Okyolwawedde baagabudde ekimere. You take my hand, it feels like we both understand it's where we belong. So how do I say goodbye? Mukwana mu Club Delta TV webali nnyo webalire ddala ndina omugole omukyala Manjeri Nandera taswaziza mamiwe. Kamukutuseeko mukagala nnyo sibeza. Mulungi nnyabo sibetano Sharita. Ndi musanyufu mwakulaba olwaleero. Webale kujja. Nakedde kukubirako naye ngamba Sharita batagenda kujja naye ngenza okulaba ngonkubira nti otuuse. Ndi musanyufu nnyo nnyo nnyo. Bali kunyuma. Baba nkozeeko n'ennyuma munnange. Obuuza ki leero ndi musanyufu nnyo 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 nnyo. Nebaza Katonda antuusiza ku lunaku luneeno. Nga mami wange bwakugambye twakola tetulina taata n'atulabirira tebyali byangu naye Mukama atubeereddewo n'okutuuka kati eno. Era mwebaza olwakuba nti saala zange zonna zensaba aziddamu. Ndi musanyufu nnyo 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 nnyo. Olunaku luno lulindiridde ebbanga ki? Ebbanga liweze myaka 10. Okikakasa? Iye. Olinda? Nga nninda nga nsaba Katonda. Lumu ne ngamba mukwano gwange nze mbivuddeko sikyasaba nangamba wobivaako Katonda bw'akuddiramu. Era bwe ntyo nali ndi awo. Omwami nangamba munna njagala genda waka. Enteekateeka zibadde zitya zikumenyeemenyeemu? Enteekateeka tezimenye nnyo olw'okuba mikwano gyange gyambeererawo. Twewamu n'obudde okupulaninga in time. Bibadde si bizibu nnyo. Ki ekikuwanguza ki ekyaleetera omwami okusalawo n'agamba kanzi? Empisa nga bondaba Sharita. I'm someone who is very simple, humble, respectful. Sanyukira abagenyi, musama ekitiibwa, simuwa hard time. Teba yasalawo n'agamba agenda kumpasa. Yakyusiza era nadda mu white ne red ate n'omwami naye nadda mu kitengi ne bakwatagana bulungi. Olabye omukwano? Mami atugambye oli ku masters. Iye nnyabo. Abakyala bali ku masters ebiseera ebisinga ewaka eyo tebakwasaganyayo bulungi gw'okikoze otya? Munnaye mami yatusomesa. Ne bw'oba ng'osomye masters bw'obeera ku mulimu obeera ku office. Bw'odda ewaka oba oli waka. Olina okukola emirimu gy'ewaka, olina okulabirira abaana. N'ekirala degree yange yasooka nasoma guidance and counseling. Kati ebya parenting, marital counseling byonna mbimanyi. I'm giving you this ring ndikusibe empete eno to respect my parents, owe bazadde bange ekitiibwa, your parents, n'abawo boona bawe ekitiibwa, more especially naye ennyo my late father, muzeeyi yatuzaala ataliwo mukadde kano, and my late mother Carla. Ne mukadde wange naye eyayitayo. Kaseera ko yamutaddeko empeta. So nkusimba empeta eno in the name of the Father, mu linnya lya Taata, in the name of the Father,
linnya lya taata n'omwana and the Holy Spirit. n'omwoyo agimusimbye. Engalo! Kalamuweereza kayimba ki? Omwami wange buyimba obw'Oluganda obusinga tabutegeera bulungi. Westlife, yeah. Gonna take this moment That one. and make it last forever. Yali alikuba nnyo nga tewakeeraba. How's going on the knee? Charles, I'd like to thank you for loving me so much. Mbakweyanziza olw'okumwagalawo I have a small gift for you. alina ekirabo kyo kyakuleeteddeyo kimu. I've given you a wallet. Alina I've given you a wallet. amuwadde obw'okutereka sente. And in this wallet, In fact mulimu ekintu bifaananawo ebiti. I've put for you 50,000. Mulimu enguge zino zibeera ebusitema. I know you spent a lot for this one. Ng'okozeseza ebintu bingi naye akuwaddeyo I enguge. pray that this multiplies into a lot. Amusabidde emikisa bino byeyongereko bikubaganyizibwemu emirundi egisingako awo. Amugambye I will never love another person and my smile will only be seen when you are there. Ewaka musinga kozesa muziki. Luzungu n'olukyoli. Olukyoli waluyiga? Ye nnyabo. Omusajja omwagala. Mugambe nti omwagala mu lukyoli. Charles, Amari Matek, Amirofoyi, Mebino Gangwa, Ninomachi Marate Wachibinyoma, and you have fulfilled your promises. I'm really happy. I promise to love you forever. Amen. 3, 2, Nibasala ne cake. Kale dia webaze ku bantu mukwano tuleke. Bannange njagala kwebaza okusooka mami wange eyatubeererawo mu bubina obulungi. Kwebaza nnyo olw'okuba watukuza tewatusuulirira. Taata waffe yafa ng'okyali muto naye tewaddamu kufumbirwa n'otukuza paka leero. Ye neneebaza n'emikwano gyange egimbeerereddewo nnyo. Nentambula na Jos, Florence, Comfort, Esther Gloria, Naomi. They are really a long line. Some are still on the way coming. Esther Birungi, I'm really very happy, you guys. For those who are not yet married, I'm going to pay back when your time comes. Yeah, yeah, they will. Yeah. Ekisookerwako nali njagala enviiri nga bazikoze bulungi ne makeup. Era we yangamba agenda kumpasa nendowooza mwani anankolako. So I went searching online ngende okulaba nga ndaba Sharita's hair clinic. And I came there with my friend Betty. She's my colleague. We work together. And you look alike. Yeah, some people call her my mom. I came with her to your place. That was the first thing I did. The second thing was to get a nice video. Yeah, because video, I need to see something good. Then the decor to make the day colorful. Yeah. Thank you, dear. Wish you all the best. Congratulations. Thank you, Charita. I'm taken by the best man. Banange, you guys, I'm taken by the best man. To these young daughters of mine here. Oh, batudda mubalaba. Abamu bali mu senior, abamu bali mu primary. Banange mbakubiriza musome nnyo. Bwe mumala okusoma, Mukama agenda kubawa abaami abalungi abagenda okubasaamu ekitiibwa. Aliwa? Aliwa, Rachel, come. Rachel? You come, daughter. You come. Charita, you come. This one is your namesake. What's her name? Let her tell you. My name is Sharita. I'm the only Sharita in the whole world. Where did you get my name from? You're going to fight for this name. No, it's my name. It's my name. It's my name. No, you can't get more. Dear, what do you want to tell your mom today? I only want to wish her happy marriage
only encourage her to be confident in her marriage and put God first in everything. This is a very loving family. I wish you all the best. Congratulations. Nafe webale tuyita. Kale Sharita. And we are not going to disappoint you. Thank you. Kale bambi mukwane tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo katongole okunyumirwa. Congratulations Muchala Nandera no mwami we Charles mubali kuleta mukolo ku Delta TV webale kwagira Sharita Hair Clinic tubagala nnyo era yonna Delta TV tutuukayo Katonda batukumire. Once again I come to realize your loves I can't it's a keeping for the lonely since the day that you Yay! Kulikayo Ebudaka. Congratulations Nandera and your husband Mr. Charles Ranga. Thank you so much. Kuleta omukolo ku Delta TV mbagala nnyo mukwane. Mikolo ejwala jona tugikwata Mbale, Arua, Ajumani, Gulu yonna tugenda okuba Delta TV yonna etuukayo. Awakanamu nkubire simu nkukakase okitegeera n'olwekyo obeera watusubiddwa so tulaba ku Facebook live ku Sharita Show YouTube ate lagamba nti engoye zino ogenda zijja ku City Bridals Kamukam Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 negamba mukwano jja ku Sharita's Hair Clinic atukoleko enviiri ne makeup byonna nno mbyogera naye sinagenda mukyasinza tusanyusa katugende mukyasinza tusanyusa. Ayaya seta, ayaya seta mwana fana na baba we, ayaya seta, seta mwana fana na baba we, maliriza kakati saa kumaliza nga sinywedde amazzi g'ebulamu ng'onywa naye ng'onywa amazzi ki hill water kakookoonye paka wona afuna eccupa eno. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'enjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti